Nabagambye kankiddemu nga ndi serious nti olwaleero Monday singa Isma King Kong Olaxess tafukamira ku maviivi ge abiri ne yeetonda olw'ebigambo bye yayogedde n'abakulu be yavvodde be yavumyevumye, singa Full Figure Jennifer Nakanguguubi tafukamira wansi ne yeetondera maama Nalweyiso n'abakulu be yavumye, amazima ga Katonda mu ggulu ali mu ggulu, wallahi nga ndayira Mungu, olunaku lw'enkya Tuesday, Enkya Tuesday singa leero tebeetonda mugenda kakasa Ashburg yaani najjeeko giraavuzi. Nze Museveni yaŋŋamba nti mwana wange okukola ekintu ekirungi tekikwetagisa kumala kufuna lukusa. Kati nze okugenda ne nkubakuba Isima kibooko n'ebikonde ng'agaanye okwetonda olw'abantu be yavumye sigenda kumala kusaba lukusa poliisi, sigenda kumala kusaba lukusa ludda wa? Ngenda kumunona, ngenda kumunoonya yonna yonna gy'anaaba. Obuzibu we bwavudde Obuzibu we bwavudde nti abakulu abo balinamu okwemulugunya era ng'abantu abalala abantu abalinamu okwemulugunya kale si kwemulugunya naye abantu abalina kye basuubira bangi bangi nange Ashburg nga mwendi naye ate bo bavuddeyo ne bakozesa approach embi ey'okuvuma bakulu baffe bajjeno baffe abaatulwanirira lino eggwanga liri mu mirembe lwa bajjeno abo be batutetenkanyiza be ba policy maker be ba reform kugamba We batali tetusobola kubeerawo. Ne bw'obeera obabanja, ne babeera baakusuubiza nga tebannakuwa, ne bw'obeera olina kye wabakoledde nga tebannakola ki, tekikwetaagisa kuvaayo ku makya n'obalangira akabuto mbu ggwe minisita gwe akabuto. Alalalalala nze ndi mwana wa mpisa. Nze ndi mwana wa mpisa. Nakula sivuma bakulu bange, nakula sivuma bakama bange, nakula siisaamu bantu maaso. Kati kyannumye nnyo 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 ne ŋŋamba nedda, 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 nedda. Wadde ffenna ffenna tuli ku lumu. Nti tulina kye twagala, tulina president kye yatuwa kye batannaba kutuwa, naye tubeere bakkakkamu. Baagaanye ne mbagamba beetonde, bwe bagaana okwetonda. Ok, Isma All Access yatugambye nti nno yakolera gavumenti era agibanja. Kituufu agikolera oba teyagikolera? Isma gavumenti yakolera Sweden n'adda nga talina yadde ekikumi. Naye olw'okuba nti yali mwana ayagala gavumenti ya kuno, gavumenti ya kuno nayo n'emwagala. Kitegeera? N'abeerawo nga mwana akola. Takolera gavumenti, talina kitongole kya gavumenti na kimu ky'akolera. Si civil servant, talina kifo kya gavumenti na kimu ky'alimu. Naye omanyi omuntu yenna nawe obeera omwagala, kiba kimukakkatako naawe okukwagala. Gavumenti bw'obeera ogyagala, kigikakkatako naawe okukwagala. Kati ndowooza Isma byabuzaabuzibwa. Ye yalowooza nti bwe yayagala gavumenti nti kati olwo akolera gavumenti. No. Si buli eyalonda Museveni nti yali amulabye nako oba yali akutte ku kikumi kye mbu kati naye ajje abanje. Nedda. Kituufu President Museveni yamugamba bamuweeko ku bamufunire akatikiti bakole batya bakole batya tebannabimufunira be yagamba obimufunira. So kati bw'avaayo na N'alaga obutali bumativu taba mukyamu naye enkola gy'akikolamu ye nkyamu. Nange Ashburg ndi bubi ndoza bawulira nga bagamba Ashburg enjala emutira mu nnyumba eh. Naye wali ompulireko nga nvuddeyo ne nzija ne ŋŋamba n'avuma famire ya Museveni. Pulezidenti Museveni yagamba munvume buli kimu mwesonyiwe famire yange abaana bange tebabeeranko mu sikando yonna yonna Tebalina kifo nakimu kyebakolamu mu gavumenti bakola byabwe. Nabagamba mukyala wange mumujje mu kamwa kammwe. Kanyimuke taata abalowooza nti no katemba mbasaasidde. Enkya lwakubiri singa Isima tafukamira ku maviivi ge abiri neyetonda, Makona nkusaba nja kukubira essimu ngenda genda naawe nga ne camera kweri okakase nti ono si katemba. Ono si katemba nze kyanswazizza nnyo nanyiize bajje no bankubidde amasimu ndoza nga balowooza nti Full Figure yasoose okuvuma. Banalweyiso, ba Nakyobe, baani bonana n'avuma. Isima n'addamu n'ajja n'avuma kuva ku President Museveni paka kati ndowooza ne balowooza nti no Big Fish yagenda okuddamu ovvuma. Ne bankubira nga bangamba baana mmwe nakaabye. Baagala kunsuuza abo, baagala kungobya mu nrm. Ante bali bayinza okugamba wayi abo bona bonna abaava eri bagende. Kumbe nze sibiriimu nze ndi eri ndi kukola tuli eri tutereeza bintu tuli ku climate change tugenda goinga green you understand ne ngamba abo mubandekera bo nze nabaweta engalo nze nabaleeta mu kintu nze nabayigiriza buli kye bakola mbeesobolera n'akasente ke bakaayanira project yange tewaliyo ku Pearl of Africa project tugijja ku Pearl of Africa ne tugiyisaamu mu ggwanga president n'asiima n'agamba mujje ndabe ekintu ekyo ne tugendayo Ne mbateeka bonna bonna ku ggaali, n'abataaliko. Njagala tugende ffenna ffenna tukole ekitufu, Pulezidenti atusanyukireko lumu. Tutuuke wa Pulezidenti n'aba musanyufu. N'atusuubiza buli kimu, n'atuwa ensi n'eggulu ng'asanyusa nnyo, n'agamba, "Mmwe munterereza abavubuka." Naye abaana banyiivu n'okusinga nze yassaamu ezange. Aa, temugenda kunyigira jjajja wange bwe mutyo. Mmwe mufukamire mwetonde. Era balaga nti nno ekyokufukamira kikulu nnyo nnyo nnyo. Nze ataavumye muntu n'omu bw'ati, ngenda kufukamira on behalf of the entire nation, netondere President Museveni, First Family ne baminisita ne cabinet bonna bonna abavoddwa, kubanga gye bali yonna yonna bawulira nga bali mu nyiike. Bannayuganda bannange, amanya n'eddoboozi yenze Ashibaga Kato wammwe owedda. Nfukamidde mu mayinja wano, si lwakuba nti nina omusango gwe nnakoze, wabula ku lwa Bannayuganda bannange abali eyo yonna yonna. Nsaba okwetonda on behalf of the entire nation ku lw'ekikolwa ekyakoleddwa muganda wange Isima King Kongo Laxess omutabuliiki, Jennifer Full Figure Nakangu Guubi omupangulukufu n'abantu abalalala nga bayisa amaaso mu pulezidenti wange Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, ne bavuma First Family, ne bavuma Natasha Muhoozi, ne bavuma buli cabinet minister, ne bavuma prime minister, ne bavuma buli omu. Neetonda, wabula mbasuubiza ekintu kimu nti nabo balina okufukamira ne babeetondera. Bwe batakikola leero ku Mande kuno, wallahi billahi tallahi kufen kafiri omutabuliiki nange kabalaza omusalafu tugenda kulondako anaasinga lo. Ayeyeyeyeye, mbeewuliramu anti ate mwe muyinza kunsinga buyaaye oba muyinza kunsinga bayaaye. Full Figure bw'atafukamire kwetonda nga muleetera anti kaduuka anti kaduuka guyinamu gutoobi gulwanyi gudiribada gujja kukubira Full Figure onaawulira. Ye King Kongo ngenda mwekubira. Ye Bajjo yabonerera, yatereera kati mulayini. Basajja mivule, nkuwa nnyo respect. Ata w'abaana gwe oli ku mulamwa. Dr Tiamale, large upon yourself. Manager wange wa Battlebag Alibaba, big upon yourself. So n'olwensonga eyo kansayininge out.